tutandikire na kulonda katutandike n'obuli bwengwe ya kale obuli bwengwe mu byobufuzi buba buvudde ku ki kabi kyakabuliro oba kalungi kyakabuliro bwanga bulimu akalungi ene okusooka mu bulamu bw'abantu b'ekitonde muntu bagamba nti obwetaavu oba okweyagaliza selfishness etta okwennyonnyolako gwe obanga wennyonnyolako gwe mwennyini kasi obuluvu oba okweyagaliza kutta appreciation oba ne reasoning engeri gy'otunulamu ki engeri gy'olabamu ebintu kubanga endabayo gy'oba olabamu ebintu eba yonna olwetaavu obwo bw'olina yeetoolera ku kweyagaliza webalenya kati mu kweyagaliza kiba kitegeeza bali byonna byebakola bibanga sibiri mu feevayo biba bikyala naye ng'ate mu kulaba okukonga omuntu kiyinza okuba nga okulabako n'okulowooza konga kwekukyamu n'olwekyo bassebo ne bannyabo naye mu byobukulembeze kubanga omuntu ayinza okulyamu olukwe naye mu byobufuzi nga bwe nabagamba nti bassebo ne bannyabo omulimu gw'ebyobufuzi era ne banabagera nti besimanya abantu balonde abantu batunulira ebyobufuzi babitwala ng'ebintu ebyangu nti politics has been made so simple ate ng'ebyobufuzi is a very serious business because it is about life and death. Waliwo nawulira nti it is complicated science nti ebyobufuzi oba gentetenkanya okutambuliza obulamu bw'abantu okutambuliza obulamu bw'abantu oba oliawo n'okufa kw'abantu so olw'okuba nti ebintu bibiri kwe kutambuliza ebyobufuzi kwe bitambulira kuba mulimu oba eba nkola eri serious yeetagira ddala abantu abeefumiitiriza kubanga bwebanga ebyobufuzi bebisalawo ani afa naawona kati bwebanga okusalawo okwokutta abantu kwekuyisaawo kitegeeza ensi eno ejakola ki ejja kuggwawo kati ate okubanga okusalawo okwo kuli mu interest y'abantu yakuwonya abantu ate ensi eno ejja kwesimba nnyo ofuna bulungi naye nga kitegeeza nti ekintu ekisalawo abantu oba bafa oba baba balamu si kintu kyakuyisaako maaso kungulwawo si kintu kyakuzanyirako politics is a very serious business kubanga bwemuzanyisa ebyobufuzi bwemitwala casual ng'ebyomuzanyo nti ebyobufuzi kulimbagana mumanya tabwize so n'olwekyo kati okulya mu nkwe okulya enkwe ezo ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi bitegeeza ki ojja n'obeera ne munno ne mubeera n'ebirowoozo ne mutulamu ne mugana naye eggwanga lyaffe litambula bubi ekitundu kyaffe kitambula bubi then bwemanga amaze okutegeera nti ekitundu kyaffe kitambula bubi eggwanga lyaffe litambula bubi kibayita okuzuula then okuzuula ne muga kiki ekinajjanjaba ebintu ebizibu bino ebiriwo ne muga ekinajjanjaba ebizibu bino ebiriwo abcd ne mukwate ekkuba eyo nga mwena mukkiriza nti kino kyekigenda okugonjoola okusoomooza kwe tulimu okuvaamu kubanga tewali munda byafuzi ajja nagati bwenakwata oluyinza ajja kubatta bwenafuna kino buli muntu abawa suubi era nabalaga emirembe ebiseera by'omumaaso nga biki kati in most case omuntu yenna abaaliddemu banna olukwe aba byagenda okukola byagenda kuba gakyamu kyobula nti abali b'enkwe bonna buli nkomerero bamaliriza ne bakoze eki bafudde kankuwa ekyokulabirako waliwo abali mu intelligence community waliwo etteeka eritali pandiiki nti gwe olwaleero bajja kuba buli kintu kyonna nyo ogenda oketta ogenda okola eminali naye lwanamala organisation ezijja kwettira okweka obuufu naye kati golaba banga nti genda bumalu ate bumalu naye bamala okuzza ne bampa ekifo ki naye ate ne bumalu olwali mutano ali ekifo ki olaba selfishness bwetta okutegeera obutamanya nti eno layi etukutefere tugenda kola ki naye omuntu alina reasoning agamba onfuna bulungi kyobula nti Stalin mu 1939 yagenda n'aleeta enkoko n'agikongolako ebyoya n'agisuulaawo nga amaze okukola the great purge yetta abantu abayitirivu abali abagenzi abakibira abali n'aga nti abantu bafaanagana ng'enkoko n'agikongolako ebyoya byonna n'esigala nga teriko byoya n'asuulawo kasooli n'etandika okukola ki kanaaga nti abantu bafaanana bwe batyo enkoko eno enyedde okutegeera nti agiwadde kasooli yagikongoddeko ki ebyoya kati naye obuluufu kyegga nti okwagala okugamba okulya naki olw'obwetaavu oli obw'okulya
bwali misenko okukola nti onampadde byokulabe kati obuli bwenkwe kati bukomyewo kati enaku z'omwezi lumu omwezi ogwokusatu 2026 eyali pulezidenti wa Burkina Faso Blaise Compaoré yawandiika ebbaluwa confession letter ng'ayogera naga nti mu 1983 enaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'omunaana ensi yabwe yali mumatigga bali bagiyita Upper Volta naye oluvannyuma bagifula Burkina Faso nga bo basirikale yali kapiteeni ne Blaise Compaoré ne Sankara Samas ne baga nti ng'ensi yabwe bafalansa bagifuga okuganga banansi tebalina makulu ne baganira tulina okukyusa ekintu tulina okwekolamu omulimu ensi yaffe efuuke yaffe era baamala okuwamba obuyinza mu 1983 ng'ennaku z'omwezi 4 August era erinnya ly'ensi ne balikyusa ne bajjamu Upper Volta ne bagifuula Burkina Faso. Mu Burkina Faso kitegeera ensi y'abanansangwa ensi y'abazaaliranwa Sankara ne banne ne bakyusa ebintu bingi ne bakyusa ne bagabira abanako ettaka ne bagema abaana ne bakola buli kimu ne bazimba amasomero. Sankara n'aba a talk of the Africa. Sankara nga bana bato they were younger people myaka 28 myaka 29 ne bakyusa ensi n'ekyuka nejjukira nti omuntu okujja kubali abafalansa n'abanyonyezi nakinaki oba okulyetiza obulabe bwaki because that is what I'm talking kyengadde njogera bunaku the some leaders are comprado leaders ntolaba ensi z'omumasekkati awo Belgium Bufalansa balinganga constituencies abo nga bagenda balisalibira okukola kibali bakola ki ensi zaabwe zeringa ezeetwala naye nga zikoze eki kati n'aba n'obulabe bw'amaanyi n'abamulaba nga bakyamu kati bwebanga batambula naye mu myaka gyakina kwegamba ensi n'ekyuka naye Blaise Compaoré eyali omumyuka wa Sankara n'agamba nti n'alaba nga Sankara basaanikidde nga buli erinnya lyonna ensi zonna lyerivuga ye ng'aze mu sado buli kimu kyo naye nga Sankara ebitabikola bona naye nga abantu bannamawulire bajja okubawogera Sankara bawogera kwani nga bo bali mu sado n'atandika ogenda ng'adevelopinga obujja n'adevelopinga akasajja ku mutima n'afuna jerasi n'ensi n'agenda ng'alamu kati engeri kati ne bano abali mu gavumenti bonna luli n'abajjaka baali baminisita mu motoka gona n'agatunda n'agamba motoka gakola ebintu ebyamba ki kati ate bano Blaise Compaoré n'abala ne bagatwali badde tweyagala ebintu byaffe naye no bitabiziza mu bantu kwegataki ne banya ng'abafalansa bajja bamugamba Blaise Compaoré omusajja olaba yafunza buli kintu ensi yaffe wagikyaye omusajja olwo mumustopinge biki mu 1997 mu nnaku z'omwezi 15 Oktoba gundi n'akola olw'okutta Sankara Compaoré ne bayita Sankara mu meeting ne bajja yamaze okuteekateeka abamajja abanamutta bikiriki ne batula mu meeting abali bagita dentate council ne bajja mu meeting nga yamaze n'okupanga bagera okukola omulimu ogwo batula bati mu meeting naye akugamba nti batula bati mu meeting nga entuyo zimukola ki zimukka nga n'emikono gye gyonna gikankana kubanga yali akutte emundu egenda okubaani okuba Sankara yajja nga talina kyamanyi amanyi ba comrades bannaffe mu struggle tuli mukolera nsi yaffe Sankara limu okuba amasezi bakolaki ne bamala okumutta ne basalawo Sankara kubanga yali afuuse ensonga tobola ne kati olaba ukiridi Sankara Afrika yonna bagogera ku Sankara kubanga baali baleesa enkyukakyuka eyannamaddala ekwatira ddala ku bantu nga bagamba Afrika erina okuba Afrika y'Abanaafrika si banyonyo sikiki kati nga basalawo nga omulambo gwa Sankara bagwokya n'evvu nga balisuula aleme okuddamu kukola ki kulabikira abantu kubanga level yali atuuseko ng'ensi erina okumusinza nga ne bwe yali badde azikiddwa bali badde balama kugenda okukola ki ne bagatutte buli kimu kimujje mu birowoozo byaki by'abantu naye Blaise Compaoré agamba nti emyaka 27 gye yamala ng'afuga Burkina Faso tiyafunako mirembe n'agamba tiyafuna mirembe atya n'agamba nti bassebo ne banyabo bwe yamala okukwata obuyinza nga bamaze okumulayiza biki byonna n'agamba Sankara yatandika okumukyaliranga buli kiro ng'ajja mabega w'ekitanda kye n'amutunavuga lwaki Blaise wanziza n'agamba okumala emyaka 34 weekiri ne kati n'agamba nga buli kawungeezi
ajja ku kitanda ky'emabega n'amulaba ng'amubuuza nga wamukana okuwamukana abanamira ku bintu abanamira n'omubuuza tata lwaki owamukana n'omu ku bintu naye ng'aba akola ki nti Sankara abadde nga tababuulira naye nga buli lunaku era nga baga nti olwaliro lwakedde naye bwe nagenda okwebaka bwati nga yatuuse dda n'agamba nti njagala okubagamba nti yalina obuyinza ng'aba feva akisaizinga power naye teyafunako mirembe mu myaka 27 gyafunira Burkina Faso n'olwaleero kubanga ali Wagadugu ali mu jaddukira mu nsi gyalira bamwesa juzi mu abusensia naye n'aga nti bassebo ne bannyabo tolyanga munno olukwe naddala omuntu komuledi wo omutte ng'olowooza nti onafuna obuyinza okufuna emirembe n'agamba abadde nga mukulembeze agaba buli kimu kyonna ng'abantu emisana bamulaba exercisinga nga ki paredi zivuga buli kimu naye ng'obudde okuziba teyeba asobola kutebuuki nagenda buli wantu wonna nyo okumwega wapi nga tewali bamugaa nti bagiyita post trauma simanya whatever bagiyita post trauma stress n'agamba yembeera gyawagaliddemu era yawandise ebbaluwa ng'akola confession n'aga nti bassebo ne banyabo tolyanga mu muntu lukwe n'agamba banka nali nziina nze banka ebadde sente zonna nga nze ziina ennyonyi nziina ebiri nziina naye nayagala bwagaza okutuula mu kifo ky'omusajja gwe nali nzikiririzaamu gwe nali nsinza naye olw'obujja naki kumbe kye nali ngenda okuyingiramu nali ngenda kuyingira muli n'aga n'olwekyo bananga abantu ba Afirika mbalabula n'abantu bonna naddala mu byobufuzi bobeeranga ne munno gw'otobye naye gw'okolaganye naye n'aga n'abalala tebababuulira naye bonna balina tukutte feeti y'emu n'abantu bonna basse bannaabwe oba balidde mu bannaabwe olukufuna ebifo bamaliriza bugaayani n'olwekyo bassebo ne banyabo n'agamba nti okumanya yeewuunya nti bamugoba ku gavumenti mu 2017 mu mwezi gw'okumi n'agamba yeewuunya yagenda okulaba Wagadugu manya Burkina Faso yonna ng'alaba abantu bonna bakutte ebipande bya Sankara naye nga baana bakutte ebipande bya Sankara myaka 14-15 obuwala n'obwana naye nga n'obwana Sankara yali yafudde nga tibunazaalibwa tebwanga nabo naki naye n'agamba nti ye Bolensi mulamu eyafa ne Sankara mufu ali omulamu n'agamba nti n'emyaka 34 ensi yonna ekyayimba ki Sankara n'agamba n'olwekyo mbawa ekyokulabira mbabuulira sikyali badde kirungi muntu kulya munno mulunkwe naddala enkwe ez'obyobufuzi musottamu n'obuluvu olabanga abuuse naye mu buwanvu tewali n'agamba ye avuddeyo ayogere era twalenga nalowooza nti omusajja agenda kwetta n'agamba nti kati talina mirembe talina buli kimu kyonna n'agamba nali nziruka nga ndeba abaana bato bakutte ebintu byonna bireseewo ndi nziruka n'esente zonna ziri mu masutikesi nziruka ngenda naye nga siina ki n'olwekyo enkwe z'ebyobufuzi musottamu omuntu atise munne nti afune ekifo omuntu alimiridde munne afune ekifo lwakubanga balaba tiboogera naye yafune nakikola ki nakikonfesinga naga yali ku tv juzi nga laba bamuwozesa mwabusensiya n'agamba n'ensi yonna n'erinnya litiba kyalimanyi ye bamuyita dikiteta ali nga nayogera nakkiriza nti dikiteta n'agamba emyaka 27 tebakyali amwogerako naye omusajja yafe emyaka 34 bakyamwogerako buli muntu omwana omuto n'agamba n'olwekyo okulya enkwe ez'ebyobufuzi more especially y'okomule munno gwobadde naye gwe mubadde naye nga muli mukola ekituufu nga nawe okikakasa naye lwakuba nti omulyemu olukwe kubanga gweyagala obeewo oba oyingirewo togenda kufuna mirimu n'agamba nti abantu bagenda ne beerimba nti osobola okugula oyinza okubuuka justice n'agamba nti osobola okubuuka justice oyinza okugula justice n'ebiringana bye n'agamba naye waliwo justice etabulika waliwo justice otasobola kwapiringako waliwo justice ekutadde omusango buli ssaawa n'agamba ekyo kye bayita consciousness nti kyola nze nkigamba n'abantu muli opolitika kugamba dati giyite conscious nidi zinakyusa nti gwe ekintu kyolina mutima gwo kikulumiriza kyokka nga tewalina akulumiriza kati n'olwekyo Blaise Compaoré yamaliriza ng'agamba ndina mukutya kubanga kati ndi mulwadde nkaddiye ngenda kufa naye bwe nasinkana Sankara ngenda mumagamba ki simanyi nakyakola ki kyakumugamba naye nakola ensobi y'amaanyi okutta munnange ndyagana buli kimu kyonna nesina mirembe siina mirembe naki n'olwekyo njagala okutegeeza batuwuliriza omuntu yenna afunye ekintu mu kulya enkwe omuntu yenna afunye ekintu mu kupalapalanya ensi yeetolooleringa nga mupiira ensi globe ensi nti ekigenda kyetola kikomo nga kikola ki naye agambye nti abalala tebabyogera naye tiwali muntu asobola kukwata munno otta munno gw'otwala obuyinza nga tolina nsonga aga nti Sankara ajja n'amulaba emabega w'ekitanda kye ng'asinga ebbereeti ye bulungi nnyo aseka nga mbuuza lwaki talina kira kyamugamba mpaka obudde kukya nenkera mpaka obulamu myaka 34 so n'olwekyo basebo ne banyabo omuntu okulowooza okulya enkwe
ate kweze byobufuzi kubanga politics is a very serious business. Olwokuba nti serious business n'abalala tiboogera naye basula tibatudde kyokudolaba n'abantu abamu bakayana nti omuntu kanyaga ebintu by'abantu kagula binge kino kakole ki naye abantu abalala kuba timumwebaka nabo basula batuula nga batuuyana tebalina mirembe. N'olwekyo ne bagamba nti wali kintu kisinga kuba kyamakulu nga muntu kubeera with peace of mind. Manya with peace of mind. Nti wali kintu kya mulembe kya butuufu kubanga tolina kintu kikugoba oba ng'oli bulungi. N'agamba omuntu yenna alidde mu lukwe n'ofuna obuyinza nga tibukkiriziddwa na bannansi oba abantu b'okuliŋŋaaniramu kifaanagana ng'omuntu ali mu prison egolode prison kubanga all the time okusubira okukola ki oba musiba ali mu kkomera eri masaamasa naye ng'oli musiba ate nga kituufu kubanga olaba buli muntu omwesiga obe. N'agamba kati nafuna buli kintu natuuka ku ntiko ya buli kimu naye sina kyenkunguddemu ndi mu kukaaba siina mirembe lwakulya munange mukomuledi munange yali akoze ekintu nakyusa abantu nange nzikiriza netugema abantu miliyoni netugwa buli kintu. Naye omukulu kizitotedda ku katono kuba abantu tuyinza obbaleka mu bbanga mu byobufuzi waliyo enjogerega. I don't know whether it's a theory or whether it's just a talk nti there is no permanent friend and there is no permanent enemy. Kati kali kensoose teri mukwano gwankalakalira ate teri mulabe wankalakalira. Kitegeeza nti bwembanga nze nekizito tubadde ba mukwano mu byobufuzi omukwano gusigwa nkalakalira nti enkyankulyamu olukwe enjo ndyamu olukituufu kiwulikikanga is the order of the day in politics. Kamala okugamba lero bati mu byobufuzi baga kyobola nti bannabyabufuzi bateeka okubanga bali ideologically grounded kubanga mu byobufuzi nze sikolagana aji kyenayogera ku Iran oli tawagira mu Iran kubanga mu Iran awagira mu Iran ero endowooza gye balina the moment kasonyi family become our enemy. Osege nti in politics there is no permanent enemy, there is no permanent state. What is the permanent is interest. Nti enjawukana ziteekeddwa kujjira kwa idea. Kati olwali batwange kino kikibazo kye tulina kyokka mu revolution politics tusomesa abantu bagamba that waliwo cardinal principle tosobola gikyusa baga the seeds of a new revolution they are always embedded in the womb of the old one. Nti ensigo z'enkyukakyuka etuse e Kampala zigira mu lutalo lwankyukakyuka eyo. In other words ebikuyamba okujjako aliko olwaleero byebimu byennyini ebikuba ekigo bobanga bifuddeko. N'olwekyo mu byobufuzi kiri simple tuwekyusa at all times oteeka okubanga osoma interest z'abantu. Omuntu yenna ebyobufuzi tiba permanent kubanga waliwo ayinza okujja okuwagira nga ayina ebigendwa bye nga tanyikidde naye omuntu waba ali ideological tikimwetagisa nakola ki oli kyola nti kati kampu ekyokulabirako ero gavumenti bweyajjanga wano ne bwasanga omuntu mpa abantu ekyokulabirako naye nga bwe twogenda mu mambuka ga Uganda eyo ffe twogera tumobilizinga abantu twogera n'abantu naye ab'ebyobufuzi abasinga bonna bali Kampala kubanga ffe twali tuvudde mu ggye ly'ebyobufuzi it was ideological army political ideological army nti n'omusirikale owansi yali asobola okunyonyola ne Kampala byanyonyola ki ng'enkompasi eriki era omuntu bw'ayimirira yenna okwogera kyekyo. So they were ideologically grounded kubanga buli muntu yali amanyi kikye tuyimirirako kyetagisa kumanga omubuulira buli muntu akikola ki kati the moment kasi okivaako kati awo mwawukana ideologically naye oli babanga akyali ku nsonga kyokudola bayaga ne kompola yogedde that you can kill a person but you cannot kill an idea. Which idea nga ntuufu tosobola kutta oyinza okutta obbone omuntu naye tosobola kutta kirowoozo kya muntu nga kituufu era nebona tabode era naga nti for example naga even me salina nsonga yali ekola ki niyo obuluvu n'okulaba okumpi ne bali abali bansuddi abazungu n'abalala ate naga nti kati netisa omusala emyaka gyonna bo bali eri tebalina bulumi naye nze netisa eki ne bana banda banga bo minisita nga ba sente nga ba appointment buli kimu kyonna banjagata ndi mugezi naye nga buli benzireka nga manti obuyinza buno bwenina bwabudde yeye nyini gayogera yogeri confess binireta ngaga nebeza ono ntula nenga omuyinza buno bwenina bwina kunata muganda wange nati kwa musayibwa muganda wange Blaise kati undoza you can see. So no lecho baga nti politics there is no permanent enemy and there is no permanent friendship. It is simple. It simply means that we are standing on ideology. Si face ya kisto. Yes. Si tuli bamukwana tukubanga obya bulungi otuna buno ku nsonga. Bwetubanga twazo zikiriziganya kutina zine ensonga zetunyira ku byobufuzi basi. Muzitegede mutetegede. Kasi ko zivaako
kiba omukwano gwa kalakali oli radio buddo ye muntu wa bulijjo bali kubanga ogoberera dakika 20 zezibulayo okuwera essaawa 2 ez'ekiro katuwumulemu katono nnyo ate tujje n'ensonga endala okuvaako